to the short and big show. Yes, Mamwa atulidde mu big. Aliitale yalokose eddiini mukatonda Kasuku gwasose. Aba sister and my brothers today eri Katonda. Oba natera okufa Kasuku. Bannange kyendabye bannayingenda banyumiza bwe twabuusa abantu simanya Lwenda ne tudda mu maaso kati anadda ndowooza kati kyalina kyayogera nga mutukuvu agenda sooka agabaliise ng'akomawo kati waliyo omwavu agenda okummanyiira eddiini egenda kukoma naffe kiringa ng'ova okuziika ng'otunudde mu kabbuli you be humble. Nze buli ssaawa ngamba abantu tudde eri Katonda eno ensereme twemazaamu tugenda kufa. Nze nkya n'okuziika ate mufiirwa nnyo. Wabula yasamira muli Shamimu. Shamimu yasamira muli. My sister bampadde Stanley. Ani akwadde Stanley Cup? Mukwano gwange bamuyita Hanifa. 15. Mukwano yakakadde kamu n'ekitundu eno si kikyupuli. Eyakasuku nga 15. Eyakasuku ya 15. Anti mulimu nga boolaba nti eno essatu osobola okufuna mu oligino n'ofuna ne dupe eyange ya bbeeyi. Kati ne wakwadde kamu kitundu? Kamu kitundu. Lwaki yazikwadde buwi? Kirabo tolaba nti yantereddeko ne Gibbs Bridals. Kamu kitundu ng'angula ekikopo? Mwavu tasobola gwe nga gwe gojja lundamu mbuzi gwe buli kimu kati okirabamu ettaka buli kimu okirabamu endiga buli kimu okirabamu investments. Bano abantu ssente zaabwe baakeera ne bazikola okugulira Stanley. Omanyi abaladde balowooza nti bino ebikopo byabwe abo bashira gashumba. Leka naawe okirina. Kati nkirina. Stanley Cup. Badde balowooza byabalondemu mbu byabo abaana basireeta. Pulima Kadash. Baba nabyo ku live bannampeera ng'akikuttaati. Pulima namulaba akuwamu. Tajja sobola. Tajja sinali nkoye emboozi ze.